Olwaleero akulira NUP era agikwatidde bendera kuwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu, lwamaliriza kakuyege mu bitundu bya Kigezi era ng'atalaze Kanungu, Rukungiri ne Mitooma. Munene era gy'asinzidde okwewananga enkyukakyuka ezaakoleddwa mu bamu ku bakulu mu b'ebyokwerinda bwe zazze olw'okuba nti bakkiriziganya kimu naye. Mu nkyukakyuka ezaakoleddwa, abadde amyuka omuduumizi wa poliisi Sabiti Muzeyi yasikiziddwa Paul Lokech, songa ne Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba yaziddwa MSF singa omuduumizi. Ate ekyo nakigamba banungwa n'aba poliisi, okay? Kubanga atya n'amagye gali kusaidi yaffe. Kyokka abadde yakeewaana ate ne yeekokkola b'ebyokwerinda be bamu olw'okutangiranga bwagizi bw'okujja ewali enkung'aana ze. Mwena mwalaba Museveni bwe yabadde wano yayita mu makubo, tewali yamuyimiriza. Naye bwe tubadde tujja basibyewo emihanda yona tuiseeri bwe tuti, kyokka n'abantu abayingira wano poliisi ne bagaana. Mumanyi lwaki Museveni atya? Bakiro bwedda buli katawuni Kyagulanyi kagendamu, tusanga bakumaddembe bakutte emigoba nte, songa era kati bwe gwafuuka omuze tebamukkiriza kuyingira tawuni enkulu ez'ebitundu byabaddemu. The stadium. So yes, we are going to the stadium right now. Only. And after your rally, you are going to pass in the middle of town. There is no. Stop. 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 They are going to follow us. There are people already who are there waiting for you. Let us not waste time here. Only. Let's go. Kyagulanyi bw'abadde Rukungiri ng'eno muna FDC Dr. Kizabesi gye gy'ava asiimye omulimu gwe yamukolamu n'okutuuka okutandikawo ekibiina ky'NUP ky'akwatidde bendera kati. Mwena mukimanyi Dr. Besige is my mentor. Wakubanga ze siri wa FDC era we yampalona ng'amba Bobby osobola ne ntandika ekibiina kye bayita National Unity Platform ne bakyali bange era nkomere wano nga President wa National Unity Platform. Hati naniyenda kubabuza abantu ba Rukungiri nimwenda kubonirwa rero ryari mwine perane perane n'okutera omuntu era arase kubateekateekaho akaba planinzira akabatera hoho ifare hospital kanda garuru mwaka Kyagulanyi nimuba mwampogwa first lady kanimba ninza kumugambira ekyo nkikikola ngatanajao niyasokide mu kitundu ekyekihihi mu Kanungu ng'eno yakolokose minisitero omubaka w'ekitundu kino Chris bali omwosi olw'obutakola kimala kutuusa nkulaakulana eri abantu b'ekitundu kye. Bulijjo mbeera ku paliyamenti nga ndaba bali omwosi nga vimba nga manyi e Kanungu oluguudo baalukola. Olunaku olw'enkya Kyagulanyi waakutandika okutalaga ekitundu kya Nkole n'ebitundu bya Rampara, Ntungamo n'Isingiro. John Cliff Wamala, NTV Wanerukungiri.